Mama fina asaze dilo atayye lwasa finally yefuni domchala congratulations Nubian li atayye sheilah gashumba ali lubuto. Welcome to our YouTube channel. It's your girl Latifa amukwano gwange osibyo tia consulenti olibulunji kama acha kumye kwaniza ku YouTube channel ya fina kuye subscribinga kola chama nye atege atanama ku subscribinga kindly subscribe to our YouTube channel, turn on the notification bell, like, comment, and don't forget to share. Nage ensanga za mwami Hasani Nduga ne mwana mulenzi Ronald alimpazo zichagendera dala maso heranga n'omukyala amanyikiddwa nga namtaili Sylvia oba Maama fina hanga notumumanyi yakulina abasawo b'ekinnansi mu ggwanga Uganda hamuna inaye yafuddeyo nazoogerako era nga ye ali ku saidi y'omwami Hasani Nduga. Tukimanyi bulungi alimpa abadde nga alumiriza Hasani Nduga okuba nti yabba ssente zaabwe okuba nti ssente Maama fina miliyoni 2 ze yabawa yazitwala era nga aneze baali bava okukola munnaye mpo Hasani Nduga yazibba. Maama fina avuddeyo n'atangaza eggwanga n'abategeeza nti miliyoni 2 ze yawa omwami Ronald alimpa zimuyambeko mu kumujjanjaba nti munnaye yazikwasa anti we oba ssengaawe n'olw'ensonga eyo wabanga alimpa ssente teyazifuna ayina kubanga anenya omukyala ssengaawe kubanga ssente gwe bazikwasa era n'amugamba munnaye gyali badde nga asiima omwami Nduga Hasani okuba nti yabataasa kubanga abatwala mu ddwaliro. Nga kino nga tugenzeko ku nsonga za sheilah gashumba munnaye avuddeyo n'akilalifayinga n'ategeeza nti etali lubuto wadde nga abamu babadde batandise okubisala nti munnaye ali lubuto naye nga atutegeezezza nti ge essaawa zino tali ready kuba nti azaala la hera tetumusubira kuba nti azaala mu bwangu. Ategeeza nti ekyamubwambisiza kino ye abeera fixed nnyo era nga ayinza okuba nga tasobola kuba nti munnaye afuna obudde bw'omwana. Sigamba nti omusobozi bw'atayina ekiba nti kufuna mukozi tukimanyi bulungi ssente waabwe zaawera aba asobola ofuna omukozi naye ye agambye tali ready kwongera muntu wakusatu ku famire yaabwe munnaye no nze ndowooza munnaye ajja okuba nti hilavu ye edividingi bwamu kubanga abasajja abasinga munnaye kasitaafu n'omwana laavu aba agenda kuba nti agigabanyiza mukyala we n'omwana ye kyeyinda atugambye etali ready kuba nti munnaye azaala essaawa zino. Ate nga tuzeeko ew'omwami Nubian li munnaye nga natumanyi bulungi nnyo omwaka oguwedde ebaki officializinga ye ne mukyala we amanyikiddwa nga mutoni gurolia era nga baselebratinze omwaka mulamba bano nno badatinga emyaka 8 before nga tebannaba kubagatta mu bufumbo obutukuvu era nga bayina abaana 3. Congratulations to you Nubian li ne mukyala we hemuton groya munnaye tubagaliza bisinga mukama bakume muwangale ebbanga lyonna muyagale ebya babi ne bobi kubanga twabalaba bobi waini ye yakolanga omwami amuyambako munnaye gotandise bestimani era nga ne babi ye yakolanga metron munnaye katubasabire namwe lavu yamwe ewangale nga bobi ne babi. Ate nga tuzeko ew'omwami Lwasa hamuna yeye tabi risa yatuyingiza mudde ekyuma yayiyewo ekyuma nkubulize mwana watu yatulaze mukyala we omulala omupya gwe yaziza mu kifo kya Vanessa tumulabye hazenga habonabona n'abakyala ab'enjawulo oba abawala ab'enjawulo owe tusubira okuba nti tebabadde ba myaka gye wabula ku luno alinnyeeko ku grade era nga omwana muwala gw'afunye we tulaba mukuluko
okusinziira kwabo obabadde afuna okugeza nga mwana muwala Jagana n'abatanzi mwana muwala Angel kosa ne Vanessa munnage Kuluno alinyeko ku grade era nga hatumwagaliza bisinga munnage ono asobola okuba nga wife material aleme kuba nga abasile queen baze adating alright mukwana gwange ekyebwerabira kuba nga subscribing ku YouTube channel ya Feno tekako notification be osobola okuba nga notifinga videos that take high impiazo na ozifuna mubude.